Njagala okubeera nga nkwebazaako n'okukulisayo gwe abadde ku mulimu, kulikayo kulikirayo nnyo ddala. Nze AK Master, ku lutimbe gaggadde, olwa AK TV nga bulijjo otusinziira okubeera nga tukuwawaakawo, oyo gwe tusooka okusunsula, okwetooloola olukalu lw'ensi eno, naye ng'okusingira ddala amawulire tukuwaga Uganda, kubanga ye nnyaffe. N'obuwombeefu nkusaba vidiyo eno ogimpeera ekigalo, kale ompya nga bulijjo subscribinga, bw'otyo okone ne kade, video zetuleeta munnange osobola okubeera nga ozifuna. Obunkenke n'akasattiro emmengo. Ebbanga libadde ddene nnyo bannayuganda naddala abo abakkiririza mu ssabasajja, ssabasajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri, ebibuuzo bingi alwawo okulabikako eri Obuganda lwasiimye n'alabikako ng'endabika ye tewamaanyi. Ajo juzi wano yabadde n'omukolo gw'okusibula abakozi oguggalawo omwaka mu bimuli wano mu Bulange e Mmengo. Bw'atyo ono teyasobodde kubeera ng'abeerayo, kale n'ebigambo ebigenda nga biyitiŋŋana obaoliawo ebitali bimu, ebibuuzo ne bisigalawo nga bingi. N'olw'ensonga eyo na kaakati nkomyewo nsobole okubeera nga nkuwa amawulire munnange agatiisa ageeraliikiriza. Gano nga gafubutuka wali eri mu Lubiri oba mu Bulange e Mmengo ewa ssabasajja. N'obuwombeefu nkusaba vidiyo eno ogiwulirize bulungi era onfune bulungi, kubanga ebibuuzo bingi ddala ku ssabasajja okuviira ddala ku ndabika ye bw'aba alabiseeko bw'afaanana. Kiki ekimuluma? Katikkiro wa Buganda yavaayo n'atugamba Charles Peter Mayiga nti ssabasajja alina alaje era nga alaje oyo yava ku bimuli. Kale abantu baakitwala naye era waliwo abaasigaza ebibuuzo nga bagamba nti ssabasajja okulwala alaje w'ebimuli, yasawa ebimuli ewaka, yasawa ebimuli mu kompaawundi, alaje yamusanga wa? Ekyo nitukireka awo bwe tutyo. Naye ssabasajja yavuddeyo n'ekiwandiiko namutaayiika era ono n'akyusa mu buyinza, mpola mpola. Okusinziira ku mawulire gennyina, ensonda zinkakasizza. Gankakasizza nti ssabasajja kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II alina omukungu gw'alonze e Mmengo omujja. Ono reda abadde alinayo omulimu gwe, naye ssabasajja kabaka amulonze okubeera ng'omukungu ono yamusayiningira buli kiwandiiko kye, yadde akaunti za banka eziriko ssente zonna eza Buganda, yadde ezo eziva mu nkuluze oba eza Buganda Land Board empitirive ennyo. Abantu ne beebuuza ne bagamba lwaki ssabasajja alonze omukungu ono takyasobola, takyalina maanyi, takyalina mbavu ye kwesayiningira, lwaki alonze omukungu? Era ssabasajja kabaka yalonze omukungu ono, so kireese obunkenke n'okutya n'akasattiro. Ssabasajja kabaka ayongedde omusajja ono minisita w'ennono obuwangwa n'ebyokwerinda ayitibwa Kiwalabe Male, amwongedde amaanyi naddala mu kitongole kino ekya Buganda Land Board ekivunaanyizibwa ku ttaka ly'obwakabaka. Naye nga yo Dennis Bugaya ono nga ye munnamateeka wa Buganda Land Board e Mmengo era avuddeyo n'akakasa ensonga eno n'okulondebwa kwa Bashir Kizito Juma nga yagenda okubeera omumyuka wa kulya Buganda Land Board, n'amwongerako n'obuvunaanyizibwa obulala obw'amaanyi nno mu kitongole kino. Era abakungu bategeezezza nti Kizito ono jukira akola ng'akuliranga Buganda Land Board kati taliiwo. Ono amanyiddwa nga Simon Kaboggoza taliiwo, yabumudde n'agenda mu luwummula mu nnaku enkulu. Ssabasajja kabaka yawandiise ebbaluwa oba omukuku gw'ebbaluwa, yawandiise mu bbaluwa eno n'awa obuvunaanyizibwa omukungu ono abeere nga yagoberera buli kimu ku nsonga z'ettaka ku lwa ssabasajja kabaka ng'omuntu, okitegeera ne ku lwa ofiisi zonna ez'obwakabaka bwa Buganda. Naye kabaka nga bwe nkunyonnyodde nti yawadde Mwami Kizito okubeera nga atunuulira akawunti zonna eza bbanka okuteekebwa ssente zonna eza Buganda Land Board, era ono yagenda okubeera ng'ateekako emikono ku biwandiiko eby'enkizo byonna ebya ssabasajja kabaka.
Kitegeeza ssabasajja mugonvu kiki? Simanye. Ssabasajja yawadde Kizito ono obuvunaanyizibwa obw'okubeera ng'amukiikirira ne mu kkooti okubeera ng'awa obujulizi naddala ku bano nga abagala okutwala amataka ge oba ettaka lye. Bwe kiba kyetaagisizza ono y'alina okubeera ng'agenda mu kaguli ayimirire ku lwa ssabasajja. Naye jjukira ssabasajja Kabaka nga bwe tumulaba buli lw'aba alabise eri Obuganda embeera ye si nnungi. Kitegeeza ayina okubeera ng'ajja yeekendeezaako obuvunaanyizibwa obumu ky'ova olaba oba oli awo nga n'omwami Kiwalabe Male yamukwasizza obuvunaanyizibwa buno. Ekyamazima ssabasajja Kabaka ye mugonvu mukosefu. Ekyo tukkirize tugaane. Okusinziira ku Katikkiro yatugamba nti Kabaka ajja kuba bulungi naye era ffe tulaba embeera ya ssabasajja si eri awo ennungi ennyo ate ng'alwalidde ebbanga oba oli awo ddene. Kale n'olw'ensonga eyo nga bwe nkunyonyole nti ssabasajja teyasobodde nakulabikako wali eri mu bimuli ku nnyimba za Christmas Carols ezo ezitera okubeera wali eri mu bimuli Emmengo oba mu Bulange, munnange ssabasajja teyasobola kubeerawo, teyalabikirako ddala. Kino nno kiyinza okubaako kye kikulaga oba kye kikulengeza nti ssabasajja Kabaka wa Buganda bw'aba ng'asazeewo okukyusaamu n'asiima n'agamba nti Charles Peter Mayiga amuwummuzza ku Bwakatikkiro, kikulaga nti omuntu gwe yeesize okubeera ng'atembeeta ensonga zino nga bwe nkunnyonnyodde wansi ez'ensimbi n'akawunti za Buganda ku lwa ssabasajja Kiwalabe Male ateeka okuba nga ye okugulu okumu abaakutaddeyo ku kubeera Katikkiro. Sigambe nti ssabasajja bawummuzza Charles Peter Mayiga ajja kulonda Kiwalabe Male, no, naye nkugambye okusinziira ku bubonero obulaga oba okusinziira ku bubonero obweyoleka nti ssabasajja waasiimira wonna omwami Kiwalabe Male aba alina emikisa mingi okusinga ku bantu abalala oba oliawo okubeera ng'afuulwa Katikkiro wa Buganda. Jjukira omwami Kizito ono y'akulira abapunta mu disitulikiti y'e Wakiso. Kye kiri kye nakunnyonnyodde nti awo ono abadde alina omulimu mu gavumenti eya wakati ate naawe banobuvunaanyizibwa obulala ewa ssabasajja. Naye kino eky'okubeera nga baamwongedde buvunaanyizibwa kikanze abantu abamu Emmengo naddala abo ababadde beekuusa ku ky'okutwala ettaka lya ssabasajja nga kuliko n'omugagga amanyiddwa nga Kigundu, ono ayina abantu be ababadde bamuyambako Emmengo era babadde balwana nnyo okulaba nga Kizito ono taweebwa mulimo mu Mmengo. Naye ssabasajja bwatyo bwe yasazeewo n'asiima. Jjukira nti ono kigambibwa nti ono y'omu ku baavaayo n'awa obujulizi ku byapa ebyasazibwamu eby'omugagga Haamu. Ono jjukira nga bwe nkunnyonnyodde nti y'akulira abapunta bonna mu disitulikiti y'e Wakiso. So kitegeeza nti ono bw'abanga awadde obujulizi mu kkooti nti ebyapa byafunwa mu makubo makyamu bisobola okusazibwamu era byasazibwamu, omugagga Haamu kyawakanya. Yagamba nti ebyapa bye byasazibwamu mu bumenyi bw'amateeka wabula obujulizi obusembayo obw'oku ntikko bwaweebwa omukulu ono Kizito eyali akola nga omukulu w'abapunta mu disitulikiti eno ey'e Wakiso. Jjukira nti ettaka lino ery'omugagga Haamu lyakaanira n'obwakabaka bwa Buganda liri mu disitulikiti y'e Wakiso. So omukulu ono Kizito yali nsonga nnene nnyo oba yali muntu mukulu nnyo oba yali mundu mmenye nnyo ku kusalawo okwa ettaka eryo ery'ekigo. So ono yaweereddwa obuvunaanyizibwa ssabasajja yamuwadde obuvunaanyizibwa Emmengo. So ne kikanga abantu bano omugagga Haamu na bano abaakolagana nabo okubeera nga beeraliikirivu ng'ate babadde baagala kubeera nga munnange banunula ettaka lyabwe lye bagamba nti obwakabaka bwa Buganda lyabubaggyako mu bukyamu. Sijja kusukka nnyo wano, kankome wano. Ssabasajja Kabaka wa Buganda awangaale alamule Obuganda bonna. I sign out for now. Nja kusaba munnange video eno gimpere ekigalo ate omupya osubscribinge tusobole okubeera nga tutambulirwamu mu mawulire gaffe ge tuba tufunye ge tukuŋŋaanyiriza. Yes, manya abamugamba nti nga njogedde katono. Yes, ebintu ebimu tulina kubeera nga tubyogerako mpola kubanga waliwo aboogezi abakulu ab'ensonga ezo be tutasobola kubeera ng'ate oba oli awo tubalya ekimuli. Akumata kumirampeera tukwatagane mu mwaka ddako.